Wano ku Buganda Road Court olunaku olwaleero tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza okuba nti omubaka Ssegirinya Muhammad yeeyimirirwa omusango ogwamukubako ogw'okugamba nti yakuma omuliro mu bantu bwe yagenda ku fans page ye Ssegirinya Muhammad fans page nti n'agamba nti abo bonna abatiisatiisa okutta Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ekinaabatuukako kisinga ekyo ekyatuuka Rwanda mu genocide. Nolwekyo kkooti ekkiriza nti mu musango ogwo kaweebwe bail abeere nga yeeyimirirwa era olunaku olwaleero kkooti ekkiriza n'emuta ku kakalu ka kkooti akakadde kamu ak'okusasula mu buliwo. Wabula abasse okumweyimirira kkooti ne bataddeko miliyoni 10 ezitali za buliwo era omuwaabi wa gavumenti ategeezezza nti emisango gino kimaze okunoonyerezebwako obujulizi bwe buli era kkooti n'egamba nti nga 22 December kugenda kutandika okuyimirirwa. Wabula ezimu ku nsonga kkooti zasinzizzeko okuwa omubaka Ssegirinya okweyimirirwa kwe kuba nti nno kkooti naye ntegeezezza nti Ssegirinya Muhammad newaba katitaleese empapula za bulwadde ensi yonna esobola okukiraba nti bulwadde era ne mu kkooti abadde ng'alaga ekigere ekivunda era ne prison eremeredde emirundi mingi omuleeta mu kkooti ng'egamba nti bulwadde. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti omuwaabi wa gavumenti abadde tayinza kwekwasa nsonga yagamba nti tewali medical reports kugamba nti Ssegirinya si mulwadde olw'okuba nga taleese medical reports. So kkooti n'ekkiriza nti n'omwana omuto asobola okukiraba nti oli mulwadde ensonga y'obulwadde enkulu nnyo era n'agamba yeekusobola kiyakkiriza abeere nga ateebwa ku bail. Ensonga y'okubiri kkooti gyetunuulidde gamba nti abayima baaleese okumweyimirira abantu baluvunaanyizibwa bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe bajja kakasa nti ajja mu kulooto era nga kwabo tubaddeko ne bagonza Thomas tetubeereko ne Apollo Arino abamweyimiridde. So ensonga endala kkooti n'egamba nti okuto ntasingisibwangako musango gwonna gukwata ku byakwekalakaasa. N'olwekyo tewali bujulizi bwonna bulaga nti yali agemeddeko ekiragiro kya kkooti ng'ateereddwa n'olwekyo ateebwe agende ebweru asobole okusigala ng'awoza ng'ava ebweru kubanga emisango giba gisigadde wekiri. Ate n'egamba nti omuntu yenna bw'abeera ng'akwatiddwa poliisi n'aleetebwa mu kkooti abeera ateeberezebwa buteeberezebwa mpaka ng'obujulizi buleeteddwa. So obujulizi mu musango guno tebunnaleetebwa okugagasa nti yassa omusango ogwo. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti afulume ebweru abeere ng'awoza ng'ava ebweru ku lw'ensonga ezo ate ng'alina ddembe okusaba kkooti kubanga alemu yeeyimirirwa. Kibayambyeko ne fayiruzi endala tatanaba kuweebwako bail. Kkooti eragidde nti akakadde kamu kabaasasulako obuliwo mu bbanka okusobola okuba nti ateebwa kweno bail ate abamweyimiridde n'abagamba abeera nga basasula miliyoni 10 naye nga zo si za buliwo. Wabula ekyokuba nti alina waliwo emisango emirala egimuvunaanibwa mu makooti amalala ffe nga bannamateeka kiba kituweewula bwe tuba nga mu kkooti emu ensonga eyo tugimaliriza nti empapula zizingete. Wabula obuvunaanyizibwa bwaffe kwongerayo okulaba nti ne ziri fayiro endala bailo gye yammibwa oba gye yakyagala okumuwa tukola amagezi gonna agayita mu mateeka okulaba nti ate nago tufuna release orders ezo omuntu waffe abeere ng'ali.